Ambala msizako, mujie waliko, mulimutia. Amanya gange nze Waswa Emmanuel, nyongero batu sako. Ngabuli geografiko wakupa weleza na kubanga tuuliziganya. Mwebali kubela yo, mwebali kukua saganya midi mumbatu mideko nyonyonyo. Mwebali kubela yo. Ensonga ye motoka, ya chagulanyi Bobi Wine, echa gena maso noko keza abantu ebigambo. Emotoka ni walese akasatiro mubabi okwe inda. Eda, abadu na bebuze emotoka ni yeyagileeta mu ggwanga. Waliwo ebiwandiiko byenfunyeeko n'amawulire genfunyeeko nga gannyonnyola butya emotoka eno ya bulletproof egambye okwati ya bulletproof Kyagulanyi yateeka ku mikutimbagano bwe yayingira. Era n'akasatira akali ku kitongole kya ISO URA saako n'aba Interpol nga buli omu tamanyi butya emotoka eno bwe yatuuka wano. Ngenda kusooka mbasomere ku mbeera eri kuyiso n'aba kukulu bibogera then oluvannyuma mbabuulire engeri emotoka eno gye yayingira n'ani yagiyingiza n'ebbanga lyemaze muno mwokutuuka okugiraba ebadde maze mu bbanga ki. Mujja kunzikiza tusome ebisome kubanga kiwandiiko kiri wansi wano nja kukisoma mpolampola biwanvuko ebigambo bingi peji nga nnamba nga ennyonnyola butiya bwebiri okutuuka olwaleero. Ekisooka okusinziira ku mawulire agaliwo kambasomera ensonda zaategezeza nti akasatiro kamaanyi akali mu kitongole ekiketta ensonga z'omunda ekya ISO ne polisi y'ensi yonna ekya Interpol kubanga kigambibwa nti be balina okumanya ebikwata ku motoka eno mu bujjuvu nga tebannaba kuyingira ggwanga balina okumanya motoka eno ejjetya yaki lwaki ejja mwategeddeko banazo tugula theories butya omuntu akale mloka bread proof mtirira mwaita kati eno jona nyimbirira yajiita mu okutuuka wano kati uliriza nnyo olabo kunafa obuli mugwanga lino ni nkola ntuje bakola mu embiri uliriza nnyo wano choka timu ya Kyagulanyi te basobisa kubanga bafuna omukisa okulabe kati bakola ki bana okuba manya kupoto keno kati nkusomera bya dilira wano kigambibwa nti abamu okuba ofisa bakunyiziddwa bategezeza bakama baabwe inti babuusabuusa nti emotoka eno teyita mu masasi kubanga egwa mutulube eryo nti yandibadde tebagikkiriza kuyingira bwe bayanukudde banoyode bakunya boofiisa abamu nti batuuse n'okunnyonnyola nti emotoka eno bwe tayita mu masasi kyandibanga bagiyingiza mu ggwanga nga ebikwatagana busasi ogamba baso ntugamba nti emotoka ya Bobi Wine okutuuka okugiyingiza mu ggwanga bine bagamba teyita masasi kisoboka kubanga bulletproof yaayo teyajjiramu nga yajjanga motoka ya bulijjo mbu bwetuuka wano bulletproof ne bagiyingiza ekyo kyabadde ndowooza yaki ndowooza y'abamu ku ofiisa abaali bakunyisibwa ku nsonga buti emotoka bwe yayingira wabula stiru kino kyaleese ebibuuzo nga babagamba nti emotoka teyayingira Webe motoka yayingira wano nga teriko bulletproof. Then ebyuma bulletproof ebyanditeekeddwa mu ngeri wano byo ani yabitaddemu era byayitawa okutuuka wano. Waliwo theory egambibwa nti emotoka eno yandibanga yajjanga bwe yinda okumanya motoka za bulijjo then nebatika bulletproof zo nebaziyingiza nazo mu ggwanga then negiraka abakugu nebasiba bulletproof eyo era kyaleese akasatiro okusinziira ku mbeera ekola ki. Obunkenke obulala bulina mu kitongole kya URA ekisoloozo omusolo ku motoka eno nga kigwa kiva ku number plate UB 6670F. Ensonda mu URA zaategeezeza nti abakungu basatu abali mu ttabi erivunaanyizibwa ku byamaguzi ebiyingira n'okufuluma eggwanga ku customs be basinze okuteekebwa ku nninga baateekeddwa ku nninga nga bakolera wansi wa Apple Kagumire akulira ebyokuyingiza n'okufulumya emmaali bababuuza emotoka yayitawa. Omwogezi wa URA Ian Rumanyika yakakasiza nti olukiiko olwabaddewo n'agamba nti emotoka eby'emmotoka ya Kyagulanyi babimanyiiko era batandise okunoonyereza ekituufu ekyabaddewo bwe yabuuziddwa ku kyabakungu abasatu ababadde bagambibwa nti baziddwa ebbali ku nsonga eno n'agamba nti yagambye nti si kituufu bakyagenda maaso n'okwetereza.
Katisho ni chigwa. Au kakasati dakari wa guru hao. Na vutia emotoka wa yeyayingira. Katinyaga na maso mede mpola. Emotoka eno kuyajia. Nenina kuzi yajia. Wadwa chibanyi kia mwole gana ganti. Nenina kuzi mwezi bili fe. Bili novembe emotoka eno yalivyo rode wa chitegeze mazema miezi ngevi. Kwe satu. Uliza nyua. Ensonda zategeze za nti. Ensonda zategeze za nti kunsonga yemotoka ya Bobi. Omukungu kagumire. Yawandikide akulira URA. Joni musunguzi rujochi. Nganyo nyora engeje moto keno. Je ya wewe namba. Yawandise kumade genda kuzumeza habili mubili. Febu. Bili habili mugumu. Nanyo nyora antye moto keno. Ya yingizi wa munansi wa Kenya. Fauzi Karidi. Nga November 2. Muli ya moto kengeje ya jamu. Uriza burunji nyo. Ensonda zaategeze zante motoka yaita ku nsalo ya Uganda ne Kenya era yajira kutaka ngeliko namba ya Kenya KCY55X era namba ya logbook nayo ne bagiteekawo nga bye Kenya era mbu Fauzi yasoka kusasura musoro gwayo ogwo kujivugira ku ngudo za wano yasasura obukadde 88 mwemitwalo nkaga mugumu. Mwemitwalo nkaga mugumu mwenkumi bidi. Mwabili musanvu. Era kigambibwa nti aba URA bebuuza ku Interpol. Era nga January bidi mkaga. January nga mkaga January bidi abili mugumu. Nibaweleza ebbaluwa era gante motoka terina buzibu. Era nibaji. Neha mganda wangi. Uwilili zemboze ezili wano. Uwilili ebintu. Aba URA ebe nino kusina kubye nsoma. Ndi babu zane kuita pote moto katojiwe namba over. Moto gede moto kumuna Kenya mazo jiingiza. Eise kumsaru. Naji wano msoro. Chite giza aba yugundi bali babi manjiko kema vika. Era URA ene wani kebaluwe no kukiriza empapula. Ezawe wa Fauzi. Fauzi. Empapula zeha. Empapula zako luwa wako ngena kuzomezi. Munana January bili abili mugumu. Era neziisi wanga kumina bili. After 4 days, zaa isiwa. Era mangu dara, Fauzi nga mazo kufuni papula, ezira ambiko wana njini kumoto keno, ngafunye ni namba yayo, yateka yo empapula endala, uliza kurunji nyo. Bamazo kiyari nga Fauzi Karidi, emoto kabaji muwadde, nga 12 January, na ataliko processing empapula mugu mangu dara, emoto kachusa amanya, uliza kurunji. Nga kudida ama angudula nga Fauzi amazo kufuni mpapula. Ezira ambiko wana njini kumoto keno. Neni namba nga hajifunye namba yayo. Yateka ye mpapule ndala. Ezi chuso wana njini. Nge moto keno eva mumanyaga Fauzi Karidi. Ede mumanyaga Robert Chagulanyi Sentamu. Okusaba kuno nakuo kwa kiliziwa Fauzi sebo. Bu yateka yao kusaba moto kechuke. Bamu kiliza wa URA. Ewa kusaba kubili wano. E moto ka. Ede mmanyaga Chagulanyi Sentamu. Erange na kuzomezi 18 February. Emoto keno ya tuwari wa Chagulanyi emagere. 18 February. Wiki nido zewede. Emagere. Kule gayaza. Era Bobi kuyava na sako bubaka. Ogulaga. Evi kuwata kuchi. Kumoto keno. Mude gede moto kawa ya ingila. Muna Kenya ya jireta. Nibajikili ya ringa. Na ajiwa msoro. Ya ingila nga yira. Gamoto kayyengo mtu. Naduka mugwanga, naji processinga, naji usamanya, naji umutu umlala. Watch the gila. Hii kubanga watu wade mewuza. Obuzi wawuli mkuingi za muto keo wano. Mutu nga Chagulanyi, aino kutakanya ni government. Tede nza mge na kuingi za muto keo. Kati wabanga umukuru ni yaise muto kakuboda vichimu. Chite giza bayu ara imuto kabali wajimanyi. Sina chini nengu zibari, muto kanekulaji. Neitawu. Kati chade so obuzi bu. Jimuto ka. Kwa kusasa na kushua media. Mwishitagira. So webi tiyo embera buheri. Wovudida. Kati walu wakala na nalibadenka wa somera. Niyo banka barekede yo. Ndiyo kufa ya pikuata kupoto ke. Ya Bobi Wine. Rebiata niso kusaha sana. Kumikuru ja internet. Ejama ulidi. Aba kulide bitongole. Ebi okweli. Na chigambi wanti. Batula bufofofo. Okufana gana kona aba URA. Napo. Aba tuzize nchiko. Kuzula H2F. Kumoto ke Bobi Wine. Nenge jia ingide mkwanga. Ensonda ziga amanti. Aba kulida chite vitongole. Evyo kwerinda. Baatele duwa kuninga vanyonyore. Omulimu guwe madibakula.
emotoka okuyingira eggwanga neetuuka n'emikono gya Kyagulanyi nga tewali ategedde. Muwulira, ensonda zigamba nti olukiiko lw'abakulira bitongole by'ebyokwerinda olwatudde ku ntandikwa ya wiiki eno lwanenyeza nnyo kitongole kya ISO kino kyekikulu ebyokwerinda munda ekikulemberwa Kano Charles Oluka olw'obutakola bulungi omulimu gwakyo ku motoka eno eyogeza abantu obwama. Ensonda zaategeddeko ku lukiiko luno zaategeezezza nti ne UPDF evunaanyizibwa ku kukuuma ensalo za Uganda nayo yanenyezeddwa obutakola kimala wabula omwagezi wa UPDF Flavia Byekwaso bwe yatuukiddwa ku lukomera essimu yagambye nti ensonga z'ebyamaguzi okuyingira mu ggwanga aba URA bazivunaanyizibwako. Okitegedde? Kati kyekyo buli omu asonga munne engalo babuuza nti aha mwaba ISO mwaliwa omusajja ng'ayingiza emmotoka ate mwaba UPDF abakuuma ku nsalo byebyo n'ebiri awo buli omu ebuuza emmotoka yayingira etya ngibanyongedde emmotoka yayita mikono gya munna Kenya n'agitetenkanya paka lyagiyingiza wano paka lyatuuka mikono gya Kyagulanyi. Kitegeeza okuyingira kwayo kwalimu ebibuuzo bingi nnyo nga bw'okiwulira naye yayitawo n'eyitawo n'etuuka byebyo nze wasoma nyo mwebule nnyo okwanga mutugoberera.